nangaba kusibudde naye bwera gantu ozadde omwana ozadde omwana muwala gantu ozadde omwana daye mulago okole daye noonya omulamu siwonanga ekyomusulu ekyomusulu ogwali omusulu katiko masira ogwali omusulu katiko masira Abantu bangi balina ebizibu oluusi biba bifaanagana ate olulala ne bibeera nga byawukana naye nno nga bwe tuzze tukulaga mu programu zaffe ez'ebintu bizibu tuzze tukulaga abalwadde abafunye ku zi accidents abalema kwegamba bingi nnyo by'oyinza okulowoozaako nga nawe ali eyo oyinza okuba olina ekizibu kyo mu maaso go ng'olaba kitonotono ate mu maaso g'abalala nga bo balaba kinene. Nkoneza nnyo programu eno ebintu bizibu nga n'olunaku olwaleero tukoledde saizi eno Bulenga Kikaaya nga tuzze okukyalira ku mukyala ayitibwa Nagujja Grace. Nagujja Grace ono yafuna akabenje nooza ne katamuyisa bulungi naye olunaku olwaleero ebintu bizibu wadde abantu bangi tufuna ebizibu emikwano ne gigenda era gisigalawo omanya nti oyo mukwano gwange ddala abaffe ewa Nagujja Grace ekintu kyo kyali kitya. Nkusaba oneeyungeko tulabe Nagujja Grace nga tunyumiza lwaki mu programu eno ebintu bizibu na kiki kyawuya kye yeetaaga kubanga omuntu okuvayo kujja ku programu eno kitegeeza nti bizibu walidde ddala. Nze nasalilija nsaba oneeyungeko tulabe Nagujja Grace ate tulyoke tweyongereyo. Nyabo nsanyusa okulaba. Nange okulabako nnyabo. Amannya gange nze Nagujja Grace. Okay. Omuntu akulaba agamba nti omukyalo ono alabika bw'ati kiki ekimese mu programu eno ebintu bizibu. Ekindeese mu programu eno nafuna accident nga 10 ogw'omunaana 2019 ne bantwala Mulago ne bannongoosa okugulu kwali kusensebuse ne banjjamu amagumba tebateekamu kyuma olw'ensonga ya ssente ne banteekako ekiseminti n'enzira ewaka naye bwe natuuka ewaka agenda okulaba sijja bisobola nga ndiwo bwomu mwami wange taliiwo yatambula mukale ngera bwe mmanya ebyabakyala musajja ne beekyanga ne bagenda natambula n'agenda kati nange nengenda mu kyali wa maama wange kati mbadde ebbanga eryo lyonna okugulu ngenza okuwulira kweyongera bweyongezi kunnuma munda nengamba kanzireyo ke Kampala kuba eno mu kyalo teri ssente kanzireyo Kampala ngendeko nzireyo mu ddwaliro bankebera okugulu ngenza okuddayo mu ddwaliro nteeka mu sikaani okugulu ennyama yamera munda mu ggumba bwe yamera munda mu ggumba okusoma ne bugaana okutambula ne baŋŋamba genda kuvaamu kansa ate era olwedde nga alabika atandise kuba nga bakitwala ebbanga lya myezi nga 3 bagenda ku kansa aba amaze okuyingira bagenda kutemako tikwekubira omulanga nange nezija abayambi banyambeko kuba ssente zinnemeredde bansaba kukadde kamu n'ekitundu. Tukatugende mpola omuntu afuna accident ebiseera ebisinga abantu batutomera tubeera tubamanyi kyali kiteewo saabamanya kuba essaawa eyo simanyi nangeri kijje bantuusaamu mu ddwaliro nange nalaba ndi mu ddwaliro naye ababooda abaaliwo banyamba kuba okugulu kwali kukutuse ne banyamba ne bakusibako ne bakuteeka mu kaveera. Accident wagifunyewa? Busega kulawundi. Oyo tambulira muki? Twali ku piki ne batutomera ntugwa kati piki endala nijja nempitako kugulu nekutukamu. Si mmotoka yali piki nawe ng'oli ku piki? Bwe bantomera abayambi abazira kisa ne banyamba ne bantwala Mulago ne mbeerayo
ne banzijanjaba. Before obaddeyo bw'obeera mu ddwaliro abantu naddala nga bwe tufuna obubenje nga tetubitegedde, at least ofunayoko ku muntu ajja nakugamba nti ekintu kyabadde bwekini emboozi gyenjagala. Bwe batutomera kale era waaliwo abaali bamanyi kuba siri wala ne bwe bantomerera ne baŋŋamba mukyala tabadde na nsobi yonna era tubadde tulina okumuyamba okumutwala mu ddwaliro batabaddeeko nsobi yonna gyakoze nti oba yatomedde naye bamutomedde butomezi naye abantomera bennyini saabalaba era saabategeera. N'abaliwo tebalaba oyo wa booda mulayi yajja n'akulinya? Abaaliwo baamulaba naye era ababooda tebasobola kwogera booda munnaabwe aka yadduka. Twogere ku ekyo ate owa booda ng'atomedde ekituufu kyo kiri nti ababooda bakweka nnyo bannaabwe ate ekitali ku bantu balala. Olowooza kiva ku ki? Ate munaye kirabika baba bajja kusasuza ssente ojjanjaba omulwadde oyo ate ng'oyinza okuba nga tozirina. Kale ate owa booda singa oli singa gwe wali omukyala nga mwami we wa booda badde abasiru bamukweka? Era ababooda banne basobola omukweka. Ekyo kirimu eri ababooda abakola obubenje. Ababooda bakola obubenje, ababooda ne babakola ki? Ne babakweka. Si kya buntu bulamu nze bwe nnyinza okulowooza kubanga obeera ozizza omusango nga ababooda bemukwata bano abalina obumotoka bwabwe nga bazizza omusango kuwa booda like ne mubakwata nga mulaba ddala omuntu asaanidde okusasula. Kale no tusuubira nti wekyandibadde ate ne ku sayidi eri kati bo abaamulaba ate bo be bakuyamba right? Abaamulaba be bannyamba bo bennyini ne bankwata ne bantwala emulago mu ddwaliro ne bambuuza olina abantu bo bomanyi ennamba z'essimu z'omanyi essaawa eno ne mbawo ennamba y'essimu gye nali mmanyi ne bagikubako. Kati abo baganda bange ne bajja n'abantu b'okukyalo ne bategeera ne bajja mu ddwaliro. Zali essaawa meka? Zali ssaawa mu kitundu awo ey'akawungeezi ne bantomera. Abantu bajja mu ddwaliro njagala tubuleko bakutuusiza mu ddwaliro process y'eddwaliro yali otya? Ogambye nti okugulu bakutwalira mu kaveera? Bakuteeka mu kaveera ne basiba kati owa booda omu n'andera omulala n'avuga bantwala ne bantuusa mu ddwaliro. Kwali tekukutuse kwonna? Kwakutuka kwonna. Nekuvaako ne kudduka eri? Tekwadduka, kwasigalako eno emabega ekikuta kino. Kwakira ddala eggumba lino ne likutukamu. Kati kwali kumenyeseemu nga kweweseemu weekuti ne bakuteeka mu kaveera ne basibira muno. Tuka mu ddwaliro abasawo ne bankolako ne baŋŋamba enkeera walo bagenda kukulongoosa. Ne bantwala mu theatre ssaawa nga 7 ne bakulongoosa amagumba ne bagajjamu naye engeri gye wataaliwo ssente tebateekamu kyuma. Naye nga baali bagambye nti weetaagisa kyuma? Baŋŋamba kyetaagisa kyuma era ne ono dokita yaŋŋambye agenda okuddamu okukumenya. Yaŋŋambye kyetaagisa ebyuma 2 ekigenda wano mu maaso n'ekigolola eno emabega. Dokita w'emulago site? W'emulago gy'akolera. Tudde wali ng'okyaliyo ekyo kye baakola okusooka nga temuli kyuma olwo nga ssente babasaba ssente me? Baatuggyako emitwalo gyali 8. Ddwaliro lya gavumenti mpozi? Ery'emulago simanyi wakati byafuuka nawulira nti byafuukamu ebya gavumenti. Tumanyi ddwaliro ly'emulago lyali lya gavumenti? Bya gavumenti naye kati kirabika birimu olwa ngeri ya private. So gwe wali mu private? Kati ebintu buli kimu gwe okyegulira ng'otuuse emulago. Abasawo bo bajja buzi kujjanjaba. Bakubuuza leeta kino. Bakuwandiikira eddagala ne mufuluma ebweru ne muligula then essaawa bw'etuuka ey'okujjanjaba abalwadde bagamba buli omu ateeka eddagala lyabo ku katanda bo nga bajja nga babajjanjaba. Bw'oba tolina bakuyitako buyisi. Ekyo kisigalira ddwaliro lya gavumenti kubanga private hospital buli ddagala balikuleetera then after ne bakuba bill. Alina ogwo olyegulira. Bo bakuwandiikira buwandiikizi ne bakuwa n'ogenda n'ofuluma ebweru n'ogenda n'oligula mu pharmacy. Tutunire obulamu bwobwo eddwaliro. Wamalayo bbanga ki? Namalayo ennaku 3. Nga bakuwanguya? Anti twali tetulina ssente za kitanda n'ekitanda kiba kyakusasulira.
Kisanda bali basasula sente mmeka? Simanyi kuba babibalira wamu. Ne babala ogame eddagala wali oligula kati babala kitanda naki na sente za musawo oyo yakubanga eddagala eryo Era kirabika bwe kiri kuba ekitanda era twatuuka ku ssaawa eyo tetwafunirawo kitanda ne batugamba mugira mubeeraawo mugule omukeeka mugira mwebakako ate nga n'ab'emikeeka essaawa eyo baali baweddemu abagitundamu kati ne tubeeraawo enkeera waalo ne tufuna akatanda ate akatanda ako bw'oba toyina ssente okavaako mangu mulala najja ne bakamuteeka omugaga wajja gwe gabakujja nze y'ensonga lwaki namalayo ennaku 3 ne tuvaayo. Mbulirako wano ng'otuuse like otegedde njagala nnyo okumanya wano otegedde nti n'okugulu kusigadde katono nnyo bwe kati okuba nga kukutuka okugulu okwo nange kennyini mutuufu bwe neetunuulira neetya kandabira ddala okugulu tekugenda kuddawo nga konna kusensebuse abasawo amagumba ne bagajjamu bwe baamala okugajjamu ne bakugatta ne banteekako ekiseminti amagumba bagajjamu bagajjamu gasensebuse kati lino ligenza okumera lituukagane ne lino erino wansi ate ligasewo ennyama ng'emaze okuyingira munda mu ggumba we limeredde lituukire ku lino ennyama nga naye emeze munda mu ggumba kati wano nga bamaze okulaba nti gumba lisensebuse bakitegedde nti neweetaagamu ekyuma bakubulirako nti nekyuma kyetagisa sente bwezi ne bweziti mu kaseera ako ebyuma baatugamba waliwo eby'emitwalo 3 byasatu banze bangambye ekigenda mu kwange mitwalo 3 te ebyuma 2 mitwalo 6 naye nga ku ssaawa eyo zaali teziriiwo kaseera ko zaali teziriiwo so ne basalawo bakole ekyo ne banteekako kiseminti abantu betugenda amalwaliro ebiseera ebisinga naddala mulago nga bwe yafuuka abalwadde like bafaayo nnyo okwegula eri abasawo ebiseera ebisinga era nze abantu bakingamba nti abeegula eri abasawo most of the cases oba oli awo bayinza butasasula bwe muba nga mulina ekirwadde kyekimu nga mwetagisa ebintu byebimu mwe abantu beegula eri abasawo basobola okuba nga like babasalirako kwekyo kye babeera basazeewo okukyajinga abantu ewa okyali kitya anti era omusawo oba olina okumulabamu n'omwegulako naye kati nze essaawa eyo nali sirina nga ze nkuŋŋaanyawo zakunzijanjaba bujjanjabi abajja ne bandaba ne bampa nga mpaayo nga banona eddagala abazadde bwe tulwala obwongo bwaffe bwonna budduka eri abantu be tulabirira because kimanyi mu kaseera ko wali olina boolabirira nali nina abaana naye era abaana abantu babanyambirako kubeera baali balaba omulimu gwenkola nali njoza ngoye oli mwozi wangoye kati wali omwaka kaseera ogenzeza oleza busega oba kuwa nali sifa kuwoza kuolwo wali otamuddemu ng'omuntu nali ntambuddemu kansubire wali otambudde ebyobuvunanyizibwa era byali byabuvunanyizibwa kuba nali era ngenze kuno waliwo yali ampisa okunona ssente nga nina ziwa mwana zitwala ku ssomero boda yakuba nazo boda teyazimpa ku olwo olwo lenyini teyazimpa so n'okomawo nga tolina ssente nakomawo nga sizirina era kale ye oluvannyuma ye mwennyini najja nazindeetera omwana addayo ku ssomero otuse nekyo njagala like ogambe abaana babayamba njagala kyewasobola okulowoozako ng'omuzadde mu kaseera ako laba okugulu kugenda olina abaana bameka? nina abaana 3 omukulu wa myaka emeka? myaka 13 ate gwe maama olina emyaka emeka? nze nyina emyaka 32 kyali muto nnyo wetunuulidde olina abaana 3 olaba okugulu kugenda kiki kyewasinga okulowoozaako nnyo besides okugamba nti abantu bajja kunyambira abaana tewalowoozaako obulamu obulala? nalowooza obulamu obulala nga ndaba sisuubira kuddayo okukola kale nembeera awo nga ndaba abaana teyagenda bafaako tata waabwe tafaayo naye nga nze ndi awo sirina kyendowooza kirala kyonna
ndowooza ekintu kimu singa mba mponye nenziramu okukolerera abaana bange. Taata w'abaana ono accident yabeererawo yali ludda wa ko obudde bwali bugenderedde? Yali taliiwo nga tabeerawo, ng'abeerawo ng'akolera Namugongo gy'akolera. abantu bamukubira ku kasimu nti owange jangu olabe mukyala wo. Bamukubira era yamanyi era ne wano yakajondoza emirundi nga 3. Teyaleeta ssente mu ddwaliro? Teyaleeta. Omusajja wali wamugoba dda mu nnyumba? Nedda saamugoba. Omulinefu abakazi yagenda yeka ng'omuntu yatandika mpola mpola, kale eyo gye yali akolera yalinga asulayo olw'ensonga ya transport ng'emusumbuwa. Ate nze nali sigendangayo nga simanyiyo, we nali manyi yali yavaawo makanika. Makanika tebatambula bakama makanika nsiba tubalaba ku maboda beetala ono makanika naye nga yali asulayo kati nagera olala takyakomerawo wiiki 2 wiiki 3 mpaka kanikiramu abantu abalikira bakanika. Ekyali program ebintu bizibu olusi tusekamu kubanga munanga ate kati tukoleshe naye nga accidents bwe zituukawo bintu bingi nnyo bayinza okwebuuza ng'omuntu. Abantu abakutukako amagulu, okugulu okugenda oba omukono wegugenda olaba nga ebintu byokozesa emirimu egya bulijjo otandika okulowooza nti sigenda kuddamu kukola. Olwo obulamu buba bukola ki? Obeera olowooza ku nsi endala, ensi ey'obutakola, ensi ey'obutayingiza 100, olina abaana, school fees n'ebiringa ebyo. So agezaako kutubulira, njagala mumutegeere bulungi. Tuleme okutuuka ku nkomerero mugambe oyo ekiki ekitono. Tewaliyo kitono. Buli muntu alina engeri gy'afiiringamu obuzibu bwe. Omuntu ayinza okubuuza ono omukyala akaba wagambye mpozi ssente mmeka? Bangambye akakadde kamu n'ekitundu. Ayinza okulowooza nagamba naye omukyala akaba akakadde kamu n'ekitundu si alabika obubi ennyo. Si yo yali awo nti naatiisa. Bino kino be tuleeta nga n'okwogera tasobola nga kaaba bukaabe oba kitegeera. Kati abamu ne baddeeyo ne bakifuna bulala oba oli awo. Alabika bulungi. Nali njoza ngoye kati sikyatambula kugenda kwoza ngoye kuba nali sina kifo w'enstage nga nti wano wenjoleza. Omuntu ankubira bukubizi simu omwoleza n'omuwa ennamba yo n'akusaba ennamba yo n'agamba ojja kuddamu kkubiro ddonjoleze bwentyo ng'atambula butambuzi mu bantu. Omwami wo nga tannaba kuva wano gwe mulimu gwe yaleka ng'okola? Twali tukola mu woteeri nga tufumba mmere. Mmere mwangifumbiranga? Twali tulina gye tugifumbira nga bagipiikingawo ne bagitwala naye kati twali tetukyakola n'enziramu okwo. Woteeri dirudda? Woteeri yali eri mu 7 main. 7 yo? We muweetedde kirabika. Yo ku 7? Wayita ku 7. Wali ofumba emmere ng'omwami akimanyi nti okola still naye nga bwakola emirimu gye? Ng'akimanyi nti nkolanga naye bwakola. Amaka mulimu gakwasaganya muti? Ebiseera ebyo yali ampa ssente nga nange bwe nkola nga tukozesa ezo. Mwasisinkanya nga babiri buli omu n'aleeta oleeta naye n'aleeta taliza okukanya kwalingawo? Okukanya kwalingawo. Kiki ekyatukawo kyoyinza okugamba omuntu nti mu butuufu kino kyaliwo? Tewali abasajja bakyankalana bokka n'olaba ng'abadde kale embeera gy'alimu ate n'agivaamu mbadde muteesa nga temukyateesa ogenda olaba okiva mu by'okuteesa ogenda okulaba tadda. Ayinza okuba yafunayo ansingako n'agamba ate kati gwe sikyalina kye. Oshobola okkiriza bakusinga? Nange mbeera. Naye wandibadde oyongeramu? Mbeera. Okay, buli mukyala ali yakitegeera kye twogerako. Yes, abamu twewololeza naye nga naffe tubeera bakyamu. Ate ekusaide endala abaami be bakyasinza obuvuyo kuba tebamanyi kye baagala nabo nga bo. Sikimanyi bulungi. Naye nga abasinga abakyala be balwala badduka. Naye ku ono yadduka before ng'obuzibu tebunakola ki? Nabeerawo. Era obuzibu bwagenda okutuukawo nga taliiwo nga yagenda. Bakasa yakyusa omulimu. N'ava wano we nali manyi we yali akolera n'adda eyo. Beeyo nali sigendangayo ng'era simanyiiyo. Yaŋŋamba bugambi nkolera Namugongo kasigendangayo.
tukyogereko n'ekyo ng'olowooza tebuba buvunaanyizibwa baffe ng'abakyala okulondoolanga abasajja baffe gye babeera bakolera oba era nali nja kugendayo bakwate accident eno ba yali yakagenda ebbanga nga siddeni ate nga n'abaana be tekuli suubira teri amanyi tewali amanyiyo nga tebagendangayo agamba gwe wakita tolinga bana bakyala abalala balemerako nze nakita era bwalimala alikowayo gye yalaga nadda naye nga kiruma abakazi nga balwawo okuta ati kati era kitutte ebbanga bakati era tukola myaka emeka myaka 2 bwaka butono nnyo naawe lwakati nze mwaka gumu ngenda mu myaka 2 nga nfunye accident ofunye accident n'omwami tomulaba and how njagala feeling eno owulira otya like otuka kaseera gwe mama gwe taata gogula omunyo gogula sukaali gogula emmere gogula kino mwana walala mutwala mudwaliro like obuvunaanyizibwa bwonna nowe nga buli ku ggwe naye ng'oli mu mbeera bweti era nyigirizibwa nnyo kuba mulimu lwebukyanga nezentandikirako sizirina naye lwakuba mukama beera oli awo ng'ofunye yajja nakuwa kyakuwadde naye nga omutima gwange mpulira nga kinyiga nnyo kuba nti sikola singa nali nnyina omulimu gwenkola nga gwali gwa kutuula awo kati wano wembadde ntuuse mbadde nsobola okutambula nengenda nentuula awo nenkola naye gwa kutambula butambuzi bw'okomawo mu ddwaliro otuuse waka obulamu buno bwatambula butya waliko abantu b'obeera nabo wano bakuyambeko emirimu egy'enjawulo oba wabeerawo n'abaana bo bokka nabeerawo n'abaana bange bokka tewaliwo muntu mulala kitewaliwo omuntu mulala mwe bakushawo abewaffe era be baalya nti bakola nga balina okukola ate bampe kyennaalya kati nalaba embeera eganye ne bantwala mu kyalo mbeera mu kyalo wano onoogenda mu kyalo mbadde mu kyalo naakakomawo ebbanga lya myezi 2 nga nkomyewo wano nga nkomyewo okuva lwe bantomera that means wali eri bakolere bakuwe amaka mwagalekeraani amaka waliwo omulenzi yali yasigalawo nga muyitooke omwana wabba wange omwami yakola ekyalo neno omwana ye nadduka omwana ye yali mukulu nga tasobola mugoberera n'asalawo asigale ewaka wa taata omwana mukwatagana naye bulungi omwana tukwatagana naye bulungi omwana ono mukulu like nti ya ayogera ne taata we asobola okumanya ku plans za taata we myaka 18 awo 17 18 yabeera muntu mukulu so mutulako nga abantu nemwogera mugaa kati bannange tuli ku kino naye taata wambe tasobola kukola bwati ne bwati abaana boogera naye ne bamugamba taata bwekiti ne bwekiti naye era ne bwe boogera naye era asigala ku kyabadde ayinza obbasuubiza naye n'abasuubiza ate n'atakyukiriza oba ne bamugamba taata twagala ssente nabagamba ngenda bbawa ekyo kyakomako ate gwe okwogera naye oyogera naye kiba kitya nze wenjogera naye ayomba buyombi kiki ekimuyombya simanyi kimuyombya kuba ne wemukubira essimu n'agikwata kasita oluusi oluwulira eddoboozi lyange nga nzikyako waliwo ekintu kyonna kyagamba nti ono omukyala bane yakola ekintu bwekine bwe kiti like bano abasajja bwe bagenda alisi babeerako omuntu gwe boogera naye ku saidi eno ewaffe oyasaba omuwulira ekituufu teba omukazi yakola bwati ne bwati ne bwati ne bwati nedda ye nga ye siwulyanko omuntu ajja naŋŋamba nti omusajja yagenda wagonkola kino bwekiti ne bwekiti tajja era singa yali alina kyanjogeddeko basobola okintuusaako naye talina gwe yali agambye nti nava ew'omukazi nga ankoze bwati ne bwati nedda so life yakubeera wano na mutabani wammwe omukulu n'abalala ababo bali bameka bange bali 3 abo bali 3 omuto wa myaka emeka wa myaka 9 omukulu wangambye 13 addako wa 11 n'omwenda wa myaka 9 bana bazaaya ddala mu speed bannange naye nga nagojja Grace emboozi ye
akyatubuliramu ngaawe yatuuka okuba nti bode mutomera okugulu ne kuvaako wakutukirako ddala mpozi wangambye kwasigalako kwasigalako ekikutema biganga kireebeeta nga kireebeeta so bakugamba nti bwewali ova mu ddwaliro bagamba nti olina okumala bbanga ki like nga tolina bakuteeka mu byuma ebyo baŋŋamba nyina okumala ebbanga lya myezi 3 tuli mu bbanga ki nga wenneebaka wentuukidde sivaawo mbozi ya grace yakyatubuulira ebintu bya accidents naye si byangu bizibu naye tugendagendako mukuumulamu bwe tudda agenda kutwongerayo tubadde mu mbeera ya covid ekintu kimutambulidde kitya ono atasobola dde okuddamu okwoza akagoye atasobola kuddamu kola kintu kyonna mwami taliiwo talina kyasobola kukola n'ebiringa ebyo obulamu bwo bumutambulira butya oba bubadde butya mu mbeera eno ya covid kati omulemu tovaawo embeera tempisisa bulungi n'akato